bageza kusaba naye basanga babayita abasamize ne muyomba. Nze siyomba si musango samira bibyo. Naye muli wano mweyita endiga z'ekkanisa abantu abakulu mutegeera. Muntu n'akuyita endiga etategeera gye bookya neggwawo nga tekaabye. Mudde ku nnono mwagala obuwangwa naki okumanya mwesibye ku nsi z'abazungu mwogera oluzungu naye temulutegeera. Osanga omuwala omuyivu wa senior 6 wa Diguli ali ku zebra crossing ku kkubo alinze kusala kkubo n'omubuuza oli nturege. Zebra crossing kitegeeza enturege we zisalira ate osangawo bantu muli bafala mulinde we banaateeka people crossing mukole ki n'obasanga bakabira Pentagon gy'oli baba tumuzisonda. Muzimbemu amasabo tukola bannazimba essabo eddene Namugongo emabega w'ekereziya wali. Era omwaka ogujja mu Gwomukaaga nga 3 ab'e Masaka abasamize baba balama gogenda mu mbuga nga n'Abakatuliki bagenda Namugongo. Mwambale embugo naki kati bwe zitidde mu kanzu munyiize mwagala mba kunami. Kati njagala mulekerawo okwewukuusa osanga omuntu omukulu mu Yesu yafa n'azuukira ng'ate Bayibuli ekugamba alifa tazadde tazuukira. Kati Yesu yeegatta kwani yazaalaani. Temulaba Yesu ataalya ku kibala mbu naye yazuukira. Balubowa baazuukira baddungu bakayizi. Faaza n'aggamba mugende muzaale mwale Bayibuli bweyogera ate ye n'aggamba talina kwegatta muba mutegeeramu abasaba. Kati yali yala atya. Tudde ku ki? Leero njagala bakolako emikolo bite bajjajja mumanyi kati mwepaakanye eno. Ndabisa abasezi, ndabisa abalina emmaana ezimu amayembe. Ndeke nga mbawonyeza. Era buli omu weetegeke bw'olaba munno ng'agudde muleete wano saagala kugira. Mbawonyeza wano naki? Muleete sente z'embuga tukyazimba buli ayagala tayiroze ekituufu tukyayagala olusente z'embuga. Buli ayagala okuluzimba okulaba ku ssaba eryenkana ekereziya y'erubaga leeta ssente kuba tukyakola ki? Tukyazimba ekifo tuguze kinene we tunaasabirira. Kale buli muntu yenna ajjayo ekimu eky'ekkumi ky'embuga tusabe. Laba singa mbasabiriza Pentagon singa mwayimusa edda. Mugye ssente z'amasabo. Twagala ssente buli omu kwata ssente yo giwandika amalusu emirundi 2 bamweyana ngenda kukusabira. Ate buli amalusu wandaka amalusu emirundi 2 yogererako erinnya ly'ekika zireete wano ng'ono bwakoze kati bunaavaawo mu balogo. Kumbe twabasabira bujjako enkofiira gw'omukisa. Kale abalonga emisimu amayembe lwali n'emisaamu asinze enkola mmwe mukola bwe mutakola mmwe muswala. Mukolere buli gwenkutte ku mutwe agenda asumulule. Muteeke wano gwe jangu okuŋŋaanya ssente. Buli omuteeka lindako topapa buli ateekawo mumalamu wala ku mutwe n'ogenda. Bwe sikwatako toŋŋamba nti tebyakola. Sabula engoma ebaddemu mmala okukola ssente z'embuga. Kwefunzija weetegeke bukyogamba tezikulinnya. Situla engoma. Buli alina enkofiira ku mutwe kigyeko sikwata ku mutwe kuliko kintu. Ate musimbe layini nga ye wakakandi. Teekaawo. Wangala maaso mungi buli omu gwekwanako teekaawo nga kugenda. Ennaku 7 ky'osalidde ku ssente ezogera ku maze okukola ki? Zenkoleramu 7 days. Otyo. Wangala maaso mungi weerigwa oligwaze endugga musajja w'omwoyo. Ng'asaba omukisa ne lubaala akwatireko nze embeera emba gye mukuzza ebyaffe. Bweza bassaalongo ne nnaalongo bajjajja mwebala okuzaala abaana. Abalongo mumulongoosa munnongoosa zeewagalamye ebiseewo ebyange. Ebizibu ebizumuze waffe temutuzimuwabula ensobi eri abaana. Ne lubaala yatubeera by'obulamu nsaba ombeera batimo tebajjeewange. Amayembe y'amalwanirizi g'ettembe muzukuke mumukwata amafugo n'engabo. Ebisamba mumusakula musakulira enzizo by'ebyobuwangwa n'endolo. Jjajjange bulamu bulero ng'obwobudde yongera obulamu mpezeewo emyaka. Jjajja bamwera n'akutula ddiiro kutula ddiiro mpezeemu
kusimba enzungu jajja kawunkule mukama wange Ssaalongo bamweyana buli atazimbye ku njuyo nga yali aseeko mu ssabo naku 3 banga omulabisa zinyage kuba gwe mubbi naki mbalaba mutandisa okwenyoola woti mwangu ddire kowola emizimu gejjamunwe egwakulumagige kale kowola emizimu gejjamuno mukinumulakola embuga sebo muyayi bamugamba bamweyana wangasasira asitudde kutiyana kowola emisambo gya muno mukinumulakola embuga mwezuulenga muve mu byokuzanyirira mwezuulenga ebisambo gibalomoola muve mu byokuzanyirira mwezuulenga kuba ebisambo gibalondoola buli omutegeera gyosibuka omanye namuse mu kyomukolo gwovaako ebyekika kituufu n'obimanya n'omanya namusambo kireewa mubuusamira siganye ebitabo mwabisoma naye tebyali byamugaka n'omubabaliri erensi akyuse tudde ku nnono erensi akyuse abanga abange empita misambwa abange empita misambwa abange empita misambwa abange empita misambwa kowola balonga emizimu gyonna bajajja mwaguwe mulamuna embuga muno muli mu lubaale muno muli mu lubaale muno muli mu lubaale muno muli mu lubaale Naalongo bamugambirawa ije empengoma eriko nangasa mala okuyita emboozi empengoma eryawo eriko nangasa nigabeera stedi empengoma eryawo eriko nangasa kale jjajjange bamweyana mukama wange bakumye empira ne bakuwaamu sabula mukama wange abamulese tobalwa wabula gaziyiza owa sabula yamumula wesannyo saawo wesannyo leka abajajja bongera okukola n'okukuuma Naalongo bamugambirawa mu byeyimbire siina paaka abo b'abaana bagenze mu mbuga emmandwa zaabakubye jawolimbe Naalongo bamugambirawa Naalongo bamugonderawo abijjateme mmanju gyebamugambira eggambo Naalongo bamugambirawa ebirongo bino byali byanawulayo bijja kusanga endege ebirongo bino byali abange byasuze birwanagana ebirongo bino byali ani alina fukwesebo nigafuna kwabo ba emosi bayimbe ennyimba zino saagala kuba ku byampewa funa emosi omwawa akwate microphone saagala kunyooma kyeki twagenda kanja jangu oyimbe wamma amanyi erinnya waggulu Naalongo bamusalirawa maswangu oyina kuddamu kyokka wansi tusolooze zangu engoma kati nze ngamba atya jajja buli gwenkuba ekigo gwoteeka waggulu gwesitula kale buli omu gyeyo kyokutta obubi ogamba jajja yanguwa buli omu wuba kyolina waggulu mugamba kolaki siizawunya awunyira mu nju yange era bawunya enda abaana bambe gyabeera awunyira mu nju yange siizawunya abange siizawunya awunyira mu nju yange era bawunya enda kwa mulumbe gyabeera abange siizawunya wunyira mu luganda emmanga bole bawunye nga kwa mulumbe gyabeera wesindike gwe Naalongo wabalongo
Jala kenda kusimba kubugere mwana manyimu nyemira mukana ale somero kuva kwemu emu sabe bamulisiza mwena mufuna okumanya n'okutegera mu ddeku nnono biri laba amazima ne biva mu kwewuguusa ne bimanya ennono satu lentegeka z'abafugisa efuga bbi mu nsi yaffe nyulula abali mu buzibu olw'obutamanya buwangwa na nnono taano lentegeka z'abo abatukyayisa ebyaffe tusinze ebyabwe muli kaga nga mutegedde amazima ne mweyagalira mu nsi yemmwe senvule nga mugenda mu maaso mufune ebirungi munaana olwebadde byekutte maka gammwe n'emirimu gyammwe mwenda bidde bafala bakyawe ebyabwe ne basinza ebyabazungu 10 kumama amaka gammwe n'emirimu